ngudde ku mugagga katulubwama abadde era nkozi akyali mubaka wa Lubaga South omukulu so ng'onyumirwa bulala nazaalibwa kunyumirwa. It is the final channel B in the know. Honorable Katoru Vama, adude, wakuita kudula, kulangira, kwesoma, na gamba, abanupu nebwamburera bwamwe. Mwali mulowooza mugenda muletere nakumbulamu naye wa obulambu munyumira nyo nyo nyo. Yagamba ye Jacob Baden y'abantu bukadde bubiri, kitegeeza obwa mu parliament. Towe kubako nyate nalabo dongo otagamba banaye kati ngenda kolontya. Nginda kola antianzo uto wabwe, nginda msibe ilanga kawo, sisa wanga kumulimu na ingira muparlamenti nga nakavaku university. Katoru wama, ya gamba, obulamu abulina, manji katoru wama ono, musajja simanyi, wendu ya bibala bubi, katoru wama ono ukulia akadu wakasoka. Ya pule inga kadiyo kubo mwade wo mutima, atenga ya kavaku radio. So abanne bamusasa na magamba banayo musajja katumuwe, ainza nobuta malako chisanja. Bwe atukeyo, eranga katoru wama wayagala okunyumirwa obulamu yekata ne Muhammad Nsereko ne bagende Dubai ne bali apate bali apate yo ne bagamba banaye honorable nga bamujjemu ekyalo honorable ku mulundi guno simanya obo bulwadde bwe bwali bwaddala oba bwali nga bwa brown white naye kati oyinza okulowooza nti omusajja ono yali oba asibakiwanyi kubanga luli we yali ajja yagamba omutima gumuluma ku luno tugenda mu kalulu era n'apulayinga kadi ye munti ali bubi. Bamazo kukamukuba, kati obulambu munyumira. Kankwe akatambikano. Ngudde ku mugagga katulu bwama. Abadde era nkozi akyali mubaka wa Lubaga South omukulu. So ng'onyumirwa bulala. Nazaalibwa kunyumirwa. Aba. Acho manye nazaalibwa kunyumirwa. Era kyovola banga buli kyenkwatako kino mukama akiggala n'akiggaliramu n'abantu baamu ate n'anzigulira ekirala abalonzi baagamba baakuggyayo mbusimanyi obonebone baali bamanyi ogenda kufa ate omuntu akuwa obwami akola ki akuwa kulya siba kiri bwe kiri kakati obwami babukyanvuddeko naye nga wakubye ka biiki weya sikyayagala kumanyirwa n'abantu bano omanyi bannaffe bano abannuupu abaawangula n'obuntu bwabwe bagera ne balowooza nti kakati balebe babawangula babasangula nene dda ssebo mukama katonda aggalawo lono n'ate naggulawo lono katonda gwaggulawo teryaluggala kati wafunye ne wabodegadi bano bantu bange mbeera nabo ne bano basolida tuli mukulya sente weyagala kati bano abalina akasajja ku mutima ndowooza baagala kuwandula mitima gwene waba bafa baffe ate kuba atugambye wekijja tugenda mu mbaakati paka desemba tugenda kuba mu holiday omanyi abalowozi bagera ne balowooza nti ffe tubadde tubafunamu ennyo nemillioni bbiri z'abantu ne babeerawo nga bakutawanya bakukonga naye kati mukama katonda mulungi mulungi ono ye mubaka katolu bwama buli wiikendi tulina kubanga tweyagala bwetu omubaka katuberekereze muli akasente kammwe era totutawanya gaffe katugende katunoonye abali basente abalala genda bakuwe kupiru bakuwe ekyennyanja emyenge gy'oyagala ndowooza honorable mumulabye obulamu bumunyumira kati nno abantu nga Ramiti Katongole omutongole Anatalia Ozi waddayo dda mu bulamu bwabwe naye mugezeeko nnyo okubeera nga omusajja ono katolo bwama teyeekuba nnyo njawulo wadde honorable baaba yakubye ekinu kiri ekyalagirwa n'asikayo fige fige yaragirwa katolo bwama nga kwatadde n'okuduula n'agamba bannayika abuleŋŋane naye tufa tuggwawo katulye ku ssente zaffe tunyumirwe katolo bwama yoyo simanyi gwe Lubaga omusajja yagamba luli nze munonde ngende ndyeko n'akugamba kati nzizaayo tulye ffenna n'otamuzaayo kati ndowooza kaalye yekka omusajja abagamba munzizeeyo tulye ffenna ate nzijjukidde olutalo lwa palaso ne katolu bwama palaso n'akuba yaawo ne tuni nti temumuwa ndowooza abantu ne bagamba palaso
kwetu jyo kukiriza mungu wakati ya kube nyimbe ziliko yururutaro katolu wa manabiranga bamu wangula. Anyway, kwe si mancho chiroza kwa mtu wafamu parlamenti alina kwe isatia elabere watia ye kubagiza atia ovali atia pate yoyo mkulu katolu wa ma sija suka wano wabula wanopu mwebelele mu ngomu sajono mwebelele demu. It is the final channel being the no. I'm out. Odoba nyona yodya kuchikuba odya kuchikola kakasaba yakwe unya nandi chibachiroto chemba kugamba nti chula wange chiloto can come to reality castone nella con you were granted the victory chula wange chiloto can come to reality castone nella con you were granted the victory. Nakera kumachane dandi kakapira nakachanga nyera mugolo nevasoma nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nelson Nyango ono mwana yali mugeto nakubaka goma paka weka kwatayo omubanda kati yali mu parliament atesa mbuza nyoyo Obi Kyagulanyi ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira pesa idawo ye ya Rwanda wo South Africa yamala najinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda kadala wano muchibuga kesisi eba ilibya na yerwe chiriba ya kwasebi ne supermarket olizikola chula wange chinoto can come to reality omwonge zita kusunza kayanzi ko you were granted the victory. Chola wange chiloto can come to reality. Castone melako, you were granted the victory. Oja wangula, kumana somango tambu zevigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungudoke na tambu lirambita konevuga. Sasula peni chovola banda wangula. Mu Uganda te mwali mumidali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kuberireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula. Ida mindada oyo ya chikuba. Waliwe vya musoba kevi muya vikola. Enyonji ya zivusa satellite ya zimba. Business ya ziliza banansi katifetu kola. Dokita mafyurukuya oyo ye hero. Yarwanyi sebola te ya tiri ya bandube. Wachidyo kufira kudyute. Ostadja wakadonda te ye kalaka. Kasa. Kanaka imba kako singo madhato vana vana Bajaja mwebale kulera wazukuru Abasomesa mwebale kusomesa kwanga Abafuza abateli antamane batese za abatu vye babatuma Banadini abatu liowe mioyo Memutu yambo tukilize viroto vino Anti Chula wange chiloto can come to reality Olimu wanguzi Castone melako you were granted the victory. Chisoboka. Chola wange chiloto can come to reality. Oruna kurumoja chikuwa. Castone melako. You were granted the victory. Anti, Muganda wange vamu sibaka papula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda vide naku mwapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko mai kijinyweze zandishu wa one day. Nja kungula. Kana kayimba kako kwato vane dunia. Okola waka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Lulivoro no signinga cheke. Mama yanji girizo kola. Jeja yambo mkumingiriza no wekanya. Bwemi gata gata mwa president ngonde. Lakati nemete kumaiki nsomesa nkutabira. Chula wange chiloto can come to reality. Matu itaba yaye Castone melako. Yoku yimba you were granted the victory. Esewe kulemye. Chula wange chiloto can come to reality. Emono katufuga Castone melako. Matu ita kumikolo jawe. You were granted the victory. Wamala netuchikuba. Yo. Andi Navayo mchalo. Yes. The sida mchalo. No. Navayo mchalo. Nebwe kolonyano sida mchalo. No. Donsa suza OTT. Vyonsa baby dala mbikuwa. Yes. Mobile romanesia taxi. Sirina kambu zebikere.
Sile kwine wange doja Doja Zokuda mchalo na gana Gana Engeri jome keta sende Ono nkube chituli musawo Okira kempoza Bulichenko lo yaka lo musolo Rachi Wafunye na malala Batali na sende dadia donati Wati sapongo vieko Facebook kuto yaka lambeko Yoka wenku wako Kumako bato yaka landieko Olimuzibu nyo Tukola na yo yaka lorie nyo Yenko lazime nyanyo Okuweze chikumi nduya Nanyo, ogutete iguayero, gota vamo go guanta manyo. Sile kwini olimba nyo, nimbi demia gonkula vinyo. Mubutufu gukoye, guminkiri zama yontuse. Kukubo mwambu kirali da mchalo, na yembuse. Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no. Navayo mchalo, nebwe kolodian, the sida mchalo, no. Don sa susa otiti, vyonsa bevira lambikuwa. Yes, mobile man is a taxi, Sirina Tambu Zebikere Wabula ndavye, sile queen in zone damye Onsa suza bulichimo, onsa suza TV, onsa suza yakana amazi Onatela na kusa suza bulamu, echintu chongachi bulamu Obafu no molala achivemu, guo chito chivemu Chivemu, chivemu Baka ambatoli na waka, ochusa chuse miaka Sile queen olimuka, neva kubendulu kwe totere muka Mutimo gumenyo, iran kulaba tocha mfako Otade molu seko nyunyu, ntanko genzi gwewo Katitusulira na maruma, maruma. Habana cheche chivaruma Baruma. Neboda mbuga chivaruwa, uobakwe, echote chikuruma Nekezo kameza mwana, chokobo za kuduka batu banja Mwana, ujagala kunza mchalo kwe Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no Navayo mchalo, nebwe kolodiano sida mchalo No, don't say susa otiti, vyonsa bevira lambikuwa Yes, mobile roman is a taxi, Sirina Tambu Zebikere Sile queen ne wange doja, doja. Zokuda mchalo na gana, gana. Engeri jome keta sende, ono nkube chituli musawo Okira kempoza, bulichenko lo yaka lo musolo Rachi, wafunye na malala, batali na sende dadia donati Wati sapongo vieko, Facebook kuto yaka lambeko Yoka wenku wako Kumako bato yaka landieko Olimuzibu nyo Tukola na yo yaka lorie nyo Yenko lazime nyanyo Okuweze chikumi nduya nanyo Ogutete iguayero Gota vamo go guanta manyo Sile kwini olimba nyo Nimbi demia kukula vinyo Mubutufu gukoye Guminkiri zama yontuse Kukubo mwambu kirali da mchalo Na yembuse Navayo mchalo Yes, the sida mchalo No Navayo mchalo, nebwe kolodiano sida mchalo No, don't say susa otiti, vyonsa bevira lambikuwa Yes, mobile man is a taxi, Sirina Tambu Zebikere Zanelo nkulukuta, nizemo kopu male nkalamata Kanombaila we sendanu siye yaka koze, nake kolende